Webuna atukila webu tikulokuna la sabiti eno nge chisawe chenye nye chente mechize moku kola ulfanyumalo kumalebanga lia miezi mukaga. Ngabete kekilo kugula we chisawe watere duwa bila gire bikakari. Ukulaba ngabete angilo kusasana kwechula decha senyigo mukambwe. Elanga kubina basabaze kubanayo ngireza kwebio ibadewo okugezango kwa mbalo bukokolo okwewa mabanga nebilala. Senkulu w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kisaawe Fred Bamwesigye agamba nti ennyonyi esaabaza abantu ku kisaawe kino yakukkirizibwa okutambula olugendo olumu lwokka mu lunaku okujjako Uganda Airlines yo erina enkizo era abasaabaze balina okutuukanga ku kisaawe nga babuzaayo essaawa nnya okusitula. Mu birala mulimu abasaabaze okulaga ebbaluwa ezibakakasa nti balina kirwadde kino ekya ssennyiga omukambwe. Kyokka nga singa omusaabaze anaasangibwa n'ekirwadde kino ng'atuuse ku kisaawe Entebbe waakuddizibwayo gy'ava ajjanjabirwe eyo. Tuyina okufuna satifiketi oba ekiraga nti baakukeberako obulwadde obwo bwa COVID nga kiraga nti obaze esaawa 12. Ennyonyi zonna olunaamala ng'okuggyamu abasaabaze zaakufuuyirwanga ne sanitizers. Wabula omusaabaze yenna anaagezaako okujeemera ebiragiro bino waakukwatibwa ku nkoona era tajja kukkirizibwa kweyongerayo na lugendo lwe. Mulimu abantu ab'enjawulo abaweereza abantu abayingira n'okufuluma ekisaawe. Baservice providers ab'enjawulo tukoze enteekateeka okuba nti tubayisa mu mitendera okubasomesa n'okubayigiriza biki bye balina okukola. Ekisaawe kino kigenda kuggulibwawo mu mitendera okusobozesa ekifo kino kiri mu kuddaabirizibwa obutabeeramu mugotteko era ku mutendera ogwokubiri bagenda kugulawo n'ebimu ku bifo ebiri mu kuddaabirizibwa. Abo bonna abaali bakola emirimu egy'enjawulo omuli okuvuga takisi, ab'ebirabo by'emmere ku kisaawe nabo mu kiseera kino bali mu kutendekebwa ku ngeri gye basobola okulwanyisamu ekirwadde kino. Kyokka babadde bawerekera abagenda okulinnya ennyonyi wamu n'abakomyewo tebakyakkirizibwa ku kisaawe. Ebintu ebisinga tebigenda kubanga bwe byali emabegako. Ekikulu tetwagala mujjuzo ku kisaawe, n'olwekyo tugenda kuba tukkiriza abo bokka abalina ekyokkola ku kisaawe. Nga mu kategori ezo mulimu abasaabaze ogenda kutambula akuleese driver akuvuga, tetujja kukkiriza nnyo bantu bajja kulindirira balala. Kati abantu bonna abaagala okugenda mu mawanga ag'enjawulo ke kaseera okuteekateeka engendo zaabwe kubanga kati buli omu waakwetaaya. Kiyenje Moses, Kalungi Betty, Delta TV, Amasukkulumu.